egamba nti kati ndoza ku buli kamera 10 ezatekebwa mu kibuga mu gwanga nyaza afa bwe ziba zaafa kitegeeza nti kati abantu ezatekebwa okuyamba ku bantu ku mbeera y'ebyakwerinda nekitegeeza nti bwe ziba nyaza afa nga tezikola ate nyezo zinza n'okuba mu kitundu ekimu okugeza abantu bakyalina obuzibu Maurice Mukiibi Montagago gakiwandi serero zatekebwa okuyamba ku security era abantu bakyatibwa abantu bakyakubwa amasasi oba oli awo neno wabaawo obuzibu kati ebitundu ebimu nga bagamba kamera zaabaddeko Parliament omulimu gw'okulondoola n'okubaako engeri ey'enjawulo gye mutasamu bannayuganda ku bizibu eby'enjawulo ebibaliko kiruma okubanga obudde bungi kati butekebwa ku nsonga endala abaka Parliament bangi beekwasa nnyo ensonga y'obukiiko nti obukiiko butuula teoli aganye nti obukiiko butuula naye ate n'omuntu wa bulijjo oluusi obukiiko bwe butuula ebibuvaamu n'ebirala alabanga ebitamugasa waliwo ensonga ezimuluma zayagala zibeere nga zoogerwako nga era zinoonyezebwa ko paka to the dot ku nsonga yennyini ya security bwe kiba nga kamera nnya tezikola twasitekako wano juzi mu 2018 entekateko yatandika eyokwongera okukola ku ntekateko eyo zaatekebwako nga nfu oba mbeera yaffe ey'amakubo enfufu n'ebirala sustainability yali etya nti bwe tuziteekayo maintenance tebeerengawo ani yaweebwa obuvunaanyizibwa okumaintaininga kameras ezo n'okkakasa nti ddala we ziri zizisobola okutaasa ebintu bino birabika ng'ebyokusaaga naye eddoboozi abantu baagala okuliwulira ku nsonga ezibakwatako butereevu nga lyogerwako amawulire gawandiika TV nezikola stories n'olusene zikomaawo n'osinga na Parliament ng'eyina ensonga endala kadde egikuta omubabiro n'enona ne ssente empitirivu ennyo ebitakoleka tuvaayo okwogera ku nsonga zino kulaba nti eggwanga lyaffe litambula bulungi weewaawo omuntu ayinza okugamba nti newe munaayogera wayinza obutabaawo kyamaanyi kyemuyinza kukyusa naye ffe ekigendo kyaffe kiri nti gwegetulonda ng'omubaka wa Parliament ensonga enkulu ekulonza kulaba nti osobola okulondoola ebyo ebikolebwa gavumenti eyaffe ebyo gwe ng'omubaka abantu bo abali ku gy'okiikirira eddoboozi lyabwe eryeboogera nti ojja butereevu n'olireeta mu Parliament nelikolebwako abantu ne bakuba mu ngalo nti omubaka wange antaasizza omubaka wange ayina ensonga zaayogeddeko naye obweralikivu buli nti watika okubaawo ensonga ezikyatatambula bulungi naye nga zandyasobodde okutambula obulungi singa ggwe omubaka ofunvubira n'ogamba nti be nagamba abantu bange omanyi mu kulonda kuno mubaamu ebigambo bingi ebyogerwa ababaka omubaka agamba nja bayirawo mubiri omubaka agamba nze nsobola agamba nja kubasakira agamba bingi be mwogera ne tusinziira okwo ne tukeera ku makya obwenkuba etunywa tetonnye ne tutiikinga bwe tuba tetutiikinze ne tufuba abamu ne tukuba n'okubwa emiggo abaana baba bafiirwa n'obulamu bwabwe ng'ekyabadde kisaasira omubaka oyo kiri kimu nti singa ntuuka mu Parliament abantu bano abaafa ku lwange nga bannonda abantu bano abaakubwa emiggo abantu bano abaakubwa enkuba njogera ku nsonga zaabwe ezibaluma nja kuba mbasasudde oluusi okusirika kuba kubi naye ate nenzirukanya Parliament okumala obudde ku nsonga ezitali nkulu abantu baadde bagenda maaso n'okubonaabona ku nsonga ya tocha emabega kaawo ababonyaabonyezebwa ebitongole by'okwerinda abakwatibwa ne basibwa ne bavaayo nga balina ebisago abatwalibwa mu makomera olwedde nga balina ebisago ne batasoka kugenda mu ddwaliro abamu n'abo abafa nga bakava mu makomera naye ng'ekiriwo kiri nti minisitule ebadde okumala ebbanga atlina na minisita wa justice mukulembeze ataddewo kabineti agironze ate Parliament n'esirika nitagamba mukulembeze nti bannange
Waka bwatuye naga ntikati nsazeewo natuwo omuntu. Ne banga liriwe nanga tinda minister of justice. Olwo bwenkanya bugenda kubeerawo obutya. Bunalabikawo obutya nga tumala ebbanga eryo nanga taliiwo. Ebintu bino si byangu byetaaga okuvaayo. Tuli mu crisis ey'ensimbi kati. Ate mu kaseera nga tumaze okufiirwa governor owa Bank of Uganda. Tetunafuna yo nnyo nteekateeka oba na roadmap. Weewaawo tuyinza okugamba nti akola nga deputy oba deputy governor ayinza okuba nti akola omulimu ogwo. Naye bino ebintu byetaagako okubaako omuntu gw'ogamba nti ali final. Waali asobola okukola ku nsonga eno. Gino emiwendo bwe giri nnya. Wadde Bank of Uganda ekola nnyo ku nsonga eya monetary policy ekwata ku nsimbi. Naye ate mu ngeri emu ekolagana butereevu ne Ministry of Finance ate evunaanyizibwa ku fiscal policy engeri ebyensimbi gye biddukanyizibwamu mu ggwanga. Kati governor tetunawa kufunako wadde eddoboozi eryogera ku nsonga eyo. Mukama yamutwala n'ava mu bulamu bw'ensi eno naye tuli mu katuubagiro akeetaaga okubaako ekikolebwa amangu. Tubadde n'obuzibu ku nsonga za contracts ezikolebwa ezirimu ebintu by'amancholo. Abantu bibala abantu oba oluusi biyinza otutwala ate ne bituzza emabega ebyetaaga okukolebwako. Abantu bandyagadde amaloboozi gano okuba nga gafuluma buli lunaku, okuba nga gavaayo ng'ate ggwe omubaka gwe baalonda. Nze nzikiriza nti omubaka oyinza okuba tutegeera nsonga zigenda maaso mu ggwanga. Naye okunoonyereza kikulu era eweebwa n'ensimbi eziyinza okuyamba mu kunoonyereza n'okufuna omuntu anoonyereza ku nsonga gy'otamanyiiko n'akuwa brief n'oyogera ng'otegedde ky'ogenda okwogerako nikiyamba okuba nti amaloboozi gavaayo okusobola okutegeeza eggwanga ebigenda maaso mu ggwanga. Si nsonga oli mubaka opposition, si nsonga oli mubaka ali mu NRM, si nsonga oli wa independent. Abantu bwe abaakulonda waliwo ennyo ensonga y'okulowooza nti twakulonda because oli wa NRM, twakulonda because oli wa opposition, twakulonda kubanga oli wa independent, twakulonda olw'ebintu bye twagala otukolere mu parliament bye tusuubira nti bw'onoobituukiriza obulamu bwaffe bugenda kuba bukyukako kubanga ekigendererwa eky'okuba nti tukulina mu parliament. Omulimu ogwo gukole ogw'okuteesa ebiteeso ate ebiva gye tuli era ng'ojja n'okutwebuzaako n'otwebuuzaako obaolyawo. Omulimu gwo nga bw'ogamba okulondoola emirimu gya gavumenti ate oyogereka ate emirimu egikoleddwa mu galibye ngalye, ensimbi ezibbibwa n'okulaba nti n'abo abakoze obubi bakangavulwa ly'eddoboozi abantu lye baagala okuba nga bafuna mu palamenti. Naye si kumala nnyo budde abantu bagenda kuba kiberaga nti omwaka oguwedde mwaka mulamba palamenti eno ekoze ki. Tugende mu mwaka ogwokubiri ekisanja kigweko kati abantu bayinza okusimba nakakongo gw'asuubira nti osobola okudda n'otadda lwa butafaayo, gw'asuubira nti obaolyawo ojja kukozesa akakodyo ak'ensimbi kakozesa luli okomewo oleme okudda mu palamenti kubanga abantu beetaaga okuwulira eddoboozi lyo n'eddoboozi eryo nga lirimu ddoboozi lyabwe era ng'oddayo n'obeebuuzaako ate n'oyogerane ku nsonga ezibaluma buli lunaku. Zuuka n'ensonga program bwetyo bwegenze. Njagala buli maka wa palamenti asobodde okuwulira eddoboozi lino oteke mu nkola ekyo ky'osuubira nti wasuubiza abantu naye embeera mu bantu mbi ng'oggyeeko ebyobulamu bitasoboka bulungi ne kati n'ebikozesebwa ewaka nabyo ebbeeyi yeekalamye naye ng'ate ensimbi abantu balina we bazijja. Ekiyinza okutaasa gwe kwogera gavumenti bw'ebeewulira n'ewulira n'ebaako kyekola nesobola okutaasa abantu baffe okusobola okufuna ebikozesebwa ewaka. Muntu nga talina sabbuuni, omunnyo bbeeyi erinnye, sukaali erinnye, buli kimu kirinnye agenda kubeera wati? Naye bw'onoosirika ogenda kuba weegasse kwabo abagenda maaso n'okulumya abantu gw'ate bwe wagamba nti ogenda kubayirawo mu bino. Nze Maurice Mukiibi omugave njawo kutegeeza lunaku olw'enkya wano mu Bulange Mengo. Sasa ye Kabaka wa Buganda agenda kulabirako eri Obuganda ng'abantu be be yalonda okumukulemberako amagombolola abo abaami ba Ssaabasajja bajja ate okweyanza obwami mu nteekateeka eyo. Telefayina yaffe ejja kutuusaako enteekateeka eyo butereevu.